amawulire gabadde gakoze ky'amaanyi okukweka akabenje k'eri kopita akaabaddewo omwabadde depiti sipiika w'eggwanga erya uganda a tayeebwa bineeno byabaddewo olunaku olweggulo oluvanyuma lwahonabofyonanyamutooro okukola thanks giving enebi mwana watu n deputy speika wegwanga erya uganda thomas tayeebwa obw atyo yesitudde n'genda enebbi mukubeera nga atuusa enebbi kyokka ate yabadde nembaga ewa embalala nara yakoseza erikopita eyo yenyini okubeera nga agirinnya asobole okwaata obudde nokweyunaobudde agende embalala muddakiika tewaliwabad katuka embalala kumbaga kyokka atengana appointment waneeno ekampala yakoszaelptkekmpalaogendgenda embalala so akabenje kabaddewo mukuva embalala kumbaga geyabadde wabulaserabla kumbaga gyeyabaddekemblala ngakomawann mukampala asoboleokubera nga akwasaganya appointment endala mwana watu akabenje nkabaawo ekyesanyo ekiriwo kiri nti tewaliwo nomuyalmizdwa abenje naye nga elicopta yo wa ogitunulako tosobola kukkiriza nti abaabadde m basobodde okubeera nga basimattuka ditails zona zona ezikwasaganya kabenje tezinabeera nga zidisiklosingibwa kiri nti neggulire lyenyini libadde tebandiyagadde lifulume however depty spkar ayebwe avuddeyo ku exe nategeza eggwanga yesi akabenje kabaddeho naye fenna tuli bulungi amakuru mutyo bonna babaddemu mu helikopita bonna bonna bali bulungi k kibi nnyo no dwakingambambo kibi nnyo njegayakuleta bakyogera bate bannangere waliwo neebigambo luusi lwebimbura kibeera kizibu nnyo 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 omuntu okusimatuka akabenje naddala aka elicopita nga deputy spiika waffe we yakasimatuse bantu batono nnyo abasobodde okubeera nga bakasimatuka naye diteile zonna zonna nge ndasigala nga nzkwa smax media kyona okukola subscribi nga nyinga notification beil ebisigadde obitulekere